basomo bategeeza nti buli muntu yenna asobola okuzaala mukulu tandika okuzaala ebiwojjolo official embiguddewo olw'ensonga z'engendo bagamba oba oli ku kyeyo zaala oba oli waka zaala kasitoba ng'osusiza emyaka egy'okuki egyesalirawo bw'omaze okusoma nga tolina mulimu ng'olina omulimu muzaale kubanga enteekateeka ye eri negenda okujja olwaliro gyengendo basomera egenda bajjako ekyewungula nze nasiba ebiwojjolo olwaliro official embasaba mutongole siina kifo kyonna mu Uganda wabula nkisaba kuba nze nali nkigambye buli munnayuganda yenna gw'oli ng'osobola okufuna olubuto ofunisa olubuto lufunisa omuntu azaale ebiwojjolo official mbiguddewo nze ndabiggalawo mbiguddewo bw'oba osobola okufuna omukyala n'omuzaalamu omwana muzaalemu bw'oba osobola okufuna omusajja n'akuzaalamu omwana muzaalemu oli munyolo oli musoga oli munyankole oli muki enteekateeka y'okkendeeza bannayuganda mu ngeri gyegenda okujjamu ngenda giba nga mugenda kutya kati nze naggala ebiwojjolo essaawa zino mutandike okuzaala mwale nga Katonda bwe yagamba ebisigadde gavumenti enejja yakyagulanye ejja kuweerera abaana bano ejja balabirira naye provided nti making sure ozaala abaana bonoosobola okulabirira nkiddamu provided osobola okuzaala abaana bonookola ki bonoolabirira kubanga embeera y'ebyobufuzi embeera y'ensimbi sinonyiye mu ggwanga naye tejja kugana kuza kati mubadde bali ebeebuzaabuza nga abafuka banaaba simesobola kuzaala ki enteekateeka yeeno mu meeting gye bagambye omumpembe yosaletolasira yayira banne ne bateesa nga bagenda kuleeta ekiteeso mu Parliament ya Uganda ekigamba nti baleese enteekateeka gye tuyita Family and Children's Bill nkiddamu mu meeting eyo bagenda kuleeta etteeka lye bayita Family and Children's Bill kitegeeza ki bagenda kuleeta etteeka nga lyogera ku family wepo n'abaana kiki ekiri mu tteeka lino kubanga bo balina enteekateeka kye bagenda okukola buli omu nga takimanyi etteeka lino ligenda kuba nga likwata ku basajja n'abakazi mu ggwanga lyonna okutwaliza wamu ng'etteeka lino ligenda kuba liyimiriza buli muntu okuba nti tazaala abaana basukka basatu nkiddamu etteeka lino ligenda kuba linyigiriza buli muntu yenna okuba nga tozaala abaana basukka mu basatu erya Family and Children's Bill mujjukira mu byafaayo eggwanga lirimu mu nsi yonna erina etteeka eryefaananyirizaako ne bayita eggwanga erya China lino terikkirizwa mu nnansi kuzaala abaana basukka babiri nga bw'ozaala omwana asukka bw'ozaala abaana basukka babiri abaana bano basasulira omusolo sinakindi obakulembera oyinza okukomekereza ng'oli mu kkomera ensonga lwaki baleeta etteeka lino wansi gye ndaga okubabuulira ebiri mu tteeka lino buli omu ajja kutya era ojja kuva ku vidiyo kuno ng'onyenya matu nga endiga etenda enkuba oba embuzi etenda enkuba wetwogerera ebbago lino bali mu kuliteekateeka bo nga batamanya ŋŋamba nga ligamba nti teri muntu yenna mu Uganda asukka abaana basatu nga bw'onoozaala omwana asukka mu wokusatu ejja kubanga omusasulira omusolo direct bwe bunaba gukulemye bwe kennyini n'abaana bo mwandisibira mu mbuzi eko nga sinakindi okuba nti bajja kuleetawo etteeka erisobola okuba nti lijjawo abantu abo kendeeza ku nnamba y'abantu mu ggwanga so etteeka erijja ligenda kuba terikkiriza mukyala terikkiriza mwami kubanga osukka mu baana basatu mulirinde okujjawo nga tebalireese nga bagenda ddejjawo ngenze mu maaso ntandise bwe nti nga bagambye nti etteeka lino liri mu China terikkirizwa kusukka abaana babiri lwakuba nti bayagala oddiddamu bazaale abaana basatu etteeka liri mu China wokka mu Uganda lijja era baliteesaako Museveni ono Yosef Tebasirwa mutano wa Kalekyezi nsanga bisibe ensi yaleta muzeyizidde ne maama Assassin ne babbi bannaabwe abaagala okuleeta etteeka lino balina enteekateeka y'okuleeta etteeka lino nga baliyisiza mu sseesezerozo wa Uganda naye nga bagenda kikola batya abasajja bano n'abakazi abali mu State House entebe gye bafutubadde okwogera ebintu bino baagala kugenda mu ggwanga erya China okuddamu okwewola ensimbi bayise etteeka lino nga buli member wa parliament yenna agenda kuba nti asuubirizibwa milioni 50 ez'ensimbi eza Uganda zimuweebwe kwezo agenda okujjako ssente ezigenda okukola kye tuyita okwebuuza ku balonzi be kye tuyita consultation mu constituency wakati w'etteeka lino ery'okuzaala abaana basatu oba okuba nti gwozaala owokuna ogenda musasulira omusolo bamemba ba parliament nga bwe tubamanyi nti nabo bansanga bisibe bayinza okukinyuza obbangu okukwata ensimbi zino milioni 5 kubanga zo zigenda oteekebwa mu biwandiiko naye ng'ate mu kasenge gye zinaba zigabibwa buli muntu ayinza okufuna milioni 2 emilioni 3 nga bulijjo Museveni ne family bazibbe bazitwale naye ng'ate already mu mwasa yininga milioni 5 kubanga ze bagenda okupresentinga eri China bagigambe nti ffe okuyisa etteeka lino tugenda kuba tuwa buli member parliament milioni 5 zibenga zisobola okuba nti bateesa ebintu bino okubiyisaawo so etteeka lino bwe linajja temwewuunya jjukira bwe njogera ebintu bino babikyusa
Wetwogira Museveni yamaze okuteekayo okusaba kwe eri mu ggwanga lya China okumuwa ensimbi zino emmiri okumuwa ensimbi obukadde bwa dola asobole okulanga ayise etteeka lino mu parliament naye nga munda waalyo Museveni ekikusi kyalinamu agamba bw'ati nti tasobola kuwa bamemba ba parliament miliyoni 5 agenda basubiriza 5 era zigenda okubeera mu proposal gyatwalidde Abachina okumuwa ssente naye nga directly buli memba parliament agenda kuwafuna miliyoni 2 asatu bazikube ku mutwe nga bwe kiri bwe babadde bakola enteekateeka ze bakola ezaabwe zonna. Era buli memba parliament ajja kuba asindikwa mu constituency ye okwebuuza mu constituency nti etteeka lino liyite oba mukiteesaako mutya era etteeka mulirinde binabatirize aizu naye nga nze babuulidde ku kiiko byabadde mu mmeeza ngenze maaso. Museveni ensimbi zino agenda zifuna mu ggwanga lya China gyagenda okutola proposal yo ate nga Abachina bali willing omuwa ssente zino olw'ensonga nti ebintu bino bibakolera nnyo okuba nti bakendeeza bannansi b'ensi baba balina ebyobugagga babbye okuba nti bakendeeza abantu abo bateeta abantu baabwe. Mujjukire nti China ekola esula ku muyiggo ogw'okutwala semazinga wa Africa mu ngeri yonna esoboka nga bayita mu kuwola ensimbi ezitasobola kuddizibwawo olw'okuba nti baziwola abantu betumanyi nti babbi ssente zino zisobola kukola bintu bibakola ki bye balina bbawa. Sente zino bagenda zijja luddawa bagenda zijja mu gye tuyita China Communication Bank era gye bagenda zewola bazibawe bazireete bazikole mbe bakola. Esente zino zisuubirwa okuba nti zigenda kubeerako ebbanga eriwera emyaka 10 Uganda mwino zisasulira simanyani anaabaawo abaana baffe ne bazzukulu baffe bannange balabye esente zino zirisasulwa ddi. Mu kino jjukira nti omuntu bw'oyeewola ensimbi bw'agenda okwewola obuuma gy'abaasibuse gy'agenda obbusaba atwalayo kye tuyita omusingo mu luzungu kye bayita security. Security eno Museveni agenda gijja agenda okuwa Abachina okumuwa ensimbi zino. Owuliriza bulungi nnyo wano wendaga wansi wammanga. Alright. Yoseri Tibahapulo tabayiso mutanu wa Kalekezi ensi yaleeta nsanga bisomo zeizedde bwati bwe yateesezza. Yagambye nti okufuna ensimbi zino twetagako kye tuyita omusingo era nga misingo gino wammanga muwulirize bulungi nnyo saagala mudduke. Emisingo Museveni gyagenda okuwaayo okuba nti afuna ensimbi zino mwe muli ennyanja gye bayita Lake Albert eyo nayo eyinza okuba essaawa zino egenda. Mwe muli ekkuumiro ly'ebisolo ze tuyita Queen Elizabeth National Park eyo nayo yandibanga eri mu lusuubo nga naye egenda. Muno mwe muli Leke Katwe enodo Leke Katwe mwe tujja omunnyo ogw'ekisula oguliibwa mu Uganda wepo n'amawanga agagiriraanye. Bino byenjogedde wansi oba wammanga bigenda okukozesebwa ng'omusingo okuba nti biweebwayo okufuna ensimbi zino wammanga zimbagambye. Mbidde bulungi mumpulire. Ku musingo omumpembe gwagenda okuwaayo mulimu Lake Albert, mulimu Queen Elizabeth National Park, kuliko Lake Katwe gye misingo gyagenda okuwaayo bamuwe ensimbi ezo zijje bazikole mbibaagala gyobera nti ffe bannannyini nsi tetulina byakukola. Era mu bintu bino bagenda okukola biiro ne bagireeta mu parliament yakukendeeza bannayuganda okuba nti bazaala nga balina kikola. Naye kino nkulayirira Museveni nga nennabugi mufungize bannayuganda balako amatu obayita mbuzi naye ku kintu ekikwatagana okubagamba nti gundi teri kuzaala ate ng'obudde bukuweddeko ojja kuba weekuulidde akabazzi ku ggulu. Ekyo kyo nkubuulira mu bintu by'oteesa kijjeewo. Abo nno njagala kusimbawo akati mbajjukize nga sinagenda kwongerako. Kati ggwe omuntu ali yampuliriza ng'oludde mu Uganda oyina emyaka egy'ensinga n'egisinga gy'Abaganda bange njagala mutwale obuvunaanyizibwa mutandika okubuulira abaana bammwe ab'obulenzi n'ab'obuwala mubajjukize entalo ezize zirwanibwa mu nsi yonna enkendeeza y'abantu enzijawo y'abantu n'engeri gye bawambamu ensi bannansi okubajjawo abantu abagwira badde mu nsi zino. Mubibabuulire nze ogwange ng'okoze mbuuza lwaki wetwogerera essaawa zino ebintu bigenda mu maaso mu Uganda ne mu Uganda mubiraba naye olina ava eri najja nga akindimbuka simanyi lumbuye ave ku bintu bya Buganda mbiveeko nnyoko yagenda obiteso oba kitaawo. Emmengo wakyaliyo omuntu ategeera? Mbuuza emmengo wakyaliyo omuntu ategeera? Kale mbiveeko gw'ogenda byogerako ddi era wali obyogeddeko ddi. Enfuga ya Museveni gye bayita buzaabuza ofuge yesinza obbajjamu obuwongo ne mwerabira nti mulina obuvono obuddo. Atamanyi gy'ava tamanyi gy'alaga atamanyi byafaayo bye tamanyi biridda mu maaso. Kyovula mbaga nti abantu abasinga endowooza bwe yamunguuba nnyo nga n'embata zaane tezibasinga okutegeera nti olw'ensonga nti mulooleza kumpi nnyo. Tugamba nti endowooza yo kya bugagga nnyo endowooza eba nga nfunda n'enfuna yegenda kuba nfunda. Kati mwenna njagala bbawo ekifaananyi kino.
bajjawo endagamuntu yaffe etusaza border okugenda mu nsi ez'enjawulo gye tuyita passport ya Uganda. Ekigendera temwakimanya. Kati kankibanyonyole nenegendera kusonga endala. Ekigendera kya passport eno okugijjawo ya Uganda basewo ya East Africa. Yoseri tibahabula tabashira mutano wakale kizine teka yabo y'emyaka 10 okufuga n'okujjawo Uganda n'okujjawo Buganda. Yali nti kijja kuba kibere kijja babere kizibu nnyo abantu bwabo okufuna ebyogera omuli passport n'omuli endagamuntu n'asalawo ebitongole bino byonna bijjuzemu abagwira era njagala bagamba kunira ekololo 95% abagaba n'abawandika bana Uganda bonna Banyarwanda abava mu Uganda emisana abakola mu Uganda emisana ekiro baddayo Rwanda. Passport Office Migration Office abasalawo n'abakola ebintu byonna bonna Banyarwanda. Ekyagisawo passport ya Uganda kiri nti kati kansoke nsigo kati nga sinagenda wala. Mukimanyi nti wadde waliwo European Union buli nsi erina passport yayo ey'obwangi just bateekamu ekifaananyi kya European Union munda muli okubalaga nti bano abantu basobola okutambula okwegazanya mu nsi ezo nenga buli nsi erina passport yayo. Kati gwoddira otya eggwanga Uganda nolijjako autonomensi yalyo nojja passport yayo nobawo ya East Africa kubanga abakola mu ndagamuntu Banyarwanda abayagala Uganda esaanewo abakola mu passport office kati kino bwojja passport ya Uganda kiba kitegeeza owadde omukisa buli muntu okuva mu mawanga gali ge baagala okujja abantu obayiwa mu East Africa okuba nti beegazanya omuli Burundi Rwanda omuli dana stage baagala okukola nti bali bayingire mu Buganda bajjulemu ensi bagitwale Uganda bagende Kenya bakole kyekimu bagende Tanzania bakole kyekimu olwo bazimba kye tuyita dynasty etandika okuzinga ku Africa nga bagifuga eyo nno syllabus mpanvu nnyo njagadde balaga lwaki bajjawo passport n'ekigendererwa nti Uganda egenda kubeera nga transit eyingiza abantu bonna okubanga basisira balina ebipapula byonna ebisobola bakkiriza so nga tuli passport kibadde kizibu nnyo kati bali mu passport office bali mu ndagamuntu passport yabwe bagitujja tetuli independence yensonga lwaki n'endagamuntu oyo olina eggwako after 10 years. What if bagamba tugenda kuwandira ogenda kufuuka munnansi waawa? Do you copy? If I may ask, do you copy? Teri nsi yonna munnansi abeera na butuuze nga bwali temporary kye tuyita temporary kye kiseera kye bakuwa. Mu Uganda buli muntu alina obutuuze bwa myaka 10 buggwako ogenda kudda luddawa. Tunula ku ndagamuntu yo gy'olina eriko expiry date obutuuze bw'emuntu mu nsi tebuggwako. Kiringa gobona ogamba nti ogambye nti nnyoko omukyayi tokyamwagala maama yakubutuuza talina lubuto lulala ogenda kuddamu. Kiringa nti kitaawo na mukyawa tolinda kitaawo mulala kitaawo asigala kitaawo kati ne bannansi ba Uganda bazalwa mu Buganda mu Uganda muli bannansi naye mujjukire endagamuntu zammwe ziriko emyaka 10 bwe giggwako ogenda kuddawa. Your nationality doesn't expire, but in Uganda, it is on the record that we, the Ugandans, our citizenship end after 10 years. So if I may ask, please, Ugandans, wake up before it's too late. There are some things which you can't even realize that are taking place in Uganda, like the national identification card. There is no anywhere in the world where someone, his nationality expires after 10 days. There is nowhere apart from Uganda. Why? And we are no longer having our autonomous because we don't have Ugandan passport. We have the East African passport. Right now, there are so many Ugandans in South Sudan, they are suffering. There are so many Ugandans in Kenya, they are suffering. There are so many Ugandans in Tanzania, they are suffering. Because they are not recognized. So please wake up before it's too late. You might think that whatever I'm talking that it is baseless, but these things are visible on ground. I want to see that wow. Katika mbazeko walinga sina kira. Banda Uganda, yose tabasoma mtano wakalekezi yajja mu Uganda nga mwana mutuna afuna obudamu. Era abantu baffe bawandirizanyira okulinganizaako okutusalira wangu lutalo. Njala kubuuza yose tabasoma mtano wakalekezi wano muwulirewo nnyo era njagala kana akantu mukasalewo. Ogenze Kongo kwebuzabuza nga afukana abantu onoonya bawekera ba ADF nga tegwe ADF ekyo nkiddamu. Era ba ADF muyina boogera Luganda ate nga basiraamu kubanga otawanya Buganda otawanya basiraamu kino kyo nkizeemu. Ekyokubiri wagenda mu lutale lweero n'otandika okusiikula entalo n'ottaba Abaganda bawera akakadde kalamba. Naye mukulu njala kubuuza gw'ogamba okulimba kuno okubuzaabuza kuliko maddi kutya. Mukulu
Teri munsi yonna muntu wagenda kulwana kunoonya bayeekera n'atwala gunduuza zikola luguudo tekiriyo kubanga mwabbasereza eggwanga mugenda kukola nguudo mu Kongo. Tukimanyi nti mulina babbiliyoni babinojjo bannaggwadda be mwagala okukolera laaniwe mu Kongo babenga mubbebe bugagga bya Kongo mbitwale wanu ne babodde biki bagenda okubbayo era zenguudo ezitwala gunduuza so tebagenda kunoonya ADF wanu. Mukulu bwagenda okulwana mu 86 bwagenda okulwana mu 8 Eruwero amakubo ge mwayitamu gaali malime nga galimu kolansi oba nze mbuuza kambuuze Museveni mukulu era kirala bwali olwana mu Luweero mwatwala guleda zigunduuza zigende zirima amakubo mu Luweero nga mulwana mugobo bote ne Lutwa oba nsinikire muli ebinyo kubanga gwe yenkola joga nti idiots nkubuuza mukulu era kirala bwagende Luweero okulwana watwala gunduuza okole enguudo z'Luweero nga nakati emyaka 36 teri luguudo lwa kolansi Luweero enguudo zonna n'amasomero gafa n'abantu mataka ga mwagatwala. Who are you fooling? I'm just asking. Wagenda mu Luweero okulwana mu 18 watwala guleda n'otondaliko kusena makubo nga nagalyo gabinye Luweero gye walwane kati ogenda Kongo Kongo twale gundi simanyi guleda simanyo sebo muri mwagala kukola dynasty mu nakuseereza kubba bintu by'abannansi era ebinava mu kyebiraka munaakiraba bagamba nti owempaka kuna mesatu bamugamba okuna binagaana empoyo malo mufuwa n'alabika obulimma lwategeera nti akoze eki yeeyanise ate enkima gyekoma okulinnya omuti gyekoma okwolekeza obwerere bwayo butegeeza n'obbulaga ensi yo na Museveni otandise obulimma bwo buyingiza naye bagamba ekitata mu mirimu kyemmalaako nti eze fuwe tuli tulaba nga nabwo bannayuganda basirifu nnyo ne bakulaba Sebe Luweero wagenda okulwana wagenda ne tractor okulima amakubo wagenda nkubuuza omuntu ategera ali ku vidiyo eno mwenammwe abanagiraba nga ngivuddeko njira babuuza Museveni mu 19 yagenda okulwana yagenda ne tractor. Era mubuuze amafuta ga tractor galima enguudo zigava ku ssente zaani. Nze mbuuza nkubuuza bwagenda okulwana mu 19 Luweero wagenda ne tractor nga zirima makubo nga nakati gakolemu okulima mu Luweero triangle gye wattira abantu abayitiko obungi. Kale gwali eyo ngowooza simanyi katandika butandisi kajja kutandikira mutegeere muggula amaaso. N'abagambye buli buloga gola balina ng'akulitisayizinga lumbye tobuuza munyampi nawe wayambala enkofiira mmeka baleti mmeka tishati za Kyagulanyi Center mu munyampi nkiddamu. Buli buloga oba omuntu wa postinga n'akulitisayizinga lumbye ebintu by'enjogera by'embowa mumanye munyampi temutegana mumuveeko. Nze nwana kujjako Museveni ebitajjako Museveni sibiwa makulu nkiddamu. Akulitisayizinga program y'emulimbulanga emmengo badde oyagala nnyo kuyabajjaji presentinga. Kitaawo manyi nti wamuganda omusajja muki ye bukyanga abeero baali boogedde ku nsonga za Buganda lwaki baasirika temumanyi nkola ya Museveni gyakola yensonga lwaki amaamidde buli kimu akijjibwa Kabaka ayagala bujjawo abantu abamu tebakyayogera obugabe yabutuulako n'omugabe kennyini gyali temukyamanyi omusajja atubaamu obutwa okitegeera owabunyolo baamu obutwa owa Buganda baamu obutwa era singa saalize singa musajja atuze mbuyaga ezikunta kati ng'ojja ovaawo busimanyiro please nze nina ebizibu bingi nnyo kubanga ebizibu ntudde wano bya ggwanga n'okutegeeza bannayuganda sina budde bwammwe okitegeera sina budde bwammwe eyo tulakita okulima kilometers 10 ezo bwe kulima kilometers 10 okuzisenda sente z'ebennyodde olunaku tozimanyi kati wanewe mbuulizamu abatalina maaso batalaba ani agenda okunoonya abayekana nago okulima amakubo mu Luweero Museveni mu bubuuzi bwe yali agenda okulwana Luweero yalima amakubo oba nakati malime n'omuntu yali amaaso ne gakuluma ngali akalula amaaso alinganga embate utasupu mu kyoto navuma abantu idiots kumbe ye idiot is a big idiot nolimba abantu for 40 years you are lying to Ugandans. To the extent you lied Ugandans, your origin. Nobody knows you until we exposed you. Stop fooling Ugandans. Whoever criticizing me, please mind your own business. Because I myself, I mind my own business. I don't mind other people's business. My task is to remove the dictator and let everyone enjoy the freedom. Hope when everyone is understanding.
buli gwowulira nga akola post erumbalumbu yemanyi oyo munyampi kubanga tulina abanyampi bambala baleti za people power worldwide nga befuula nti bakolera kukyukakyuka kumpi bamafia kenna abatandikako mujje kutegeera ngenze maaso biru eno gye bagenda okuleeta mu ssetteeserezo eri ku biragiro bya Museveni era eri ku biragiro bya ggwanga eritandise okutwala Uganda mu ngeri yonna esoboka era eggwanga lino ligenda osasula series lya China olw'ensonga nti balina interest okuba nti basindika abantu baabwe eno okuba nti bakolera business yeso kolaki bakalakala n'emmundu n'okuba nti bakuba bannayuganda ensambagire nga tewali abagambako bw'ogenda okuwaba ng'owabira omugwira yenna kiri ku likodi ensi ezisinga obungi bannansi baze basookerwako ku protectinga ne mu Uganda omugwira protectingwa oba omugwira alina obuyinza bw'amaanyi nnyo era akumibwa nnyo okusinga munnayuganda munnayuganda osobola okufiirawo ku kkubo nga eyaabwe ekukubye oba ensimbu ne bakubira poliisi okujja n'egaana okujja naye poliisi bw'etegeera nti mugwira yagudde ambulance nza n'okujja ezisukka omutwalo era abagwira mu makomera bw'okumira amakomera ga Uganda tebaliyo bangi abasinga bannansi bw'obuuza emisango egibasiba girireetedi kuba nti beemulugunya ku ngeri ensi yaabwe gyefugibwamu n'engeri ettibwamu abantu bannayuganda bwe tugenda mu bintu bino mulowooza nti tusiika binyomo kumbe tubulira information entuufu kati nno wano wembagambira nti buli muntu gezaako nnyo okuba nti otegeera ebintu ebigenda mu maaso mu Uganda nti ensi we yavaawo wali ogimanyira yavaawo ngenda balaga era akatambi kano mutegeere nti bano abasajja tebajja kwonona nsi bajja gifuula kye baagala nga wetwogerera essaawa zino ensi ennyanja ey'abajjajjaffe gye tuyita Nalubaale y'omuzungu gyajja n'agifuna Victoria yobeera di Victoria muzaala mu Buganda ennyanja olukya bakeero gifunza abagifunza baki State House ne bamafiya baayo ba investor wetwogerera ku bitundu by'ente bisinga obungi ennyanja mu nnaku bagiwamu ettaka ennyanja efuuka kino nakibagamba nti ba environment abantu abavunaanibwa ku bitu by'obutonde musituke ng'obudde bukyali ennyanja Nalubaale mu nsi yonna zimu ku nnyanja entono ennyo ezirimu amazzi g'osobola okunywa nga togafumbyeko n'otambula n'ogenda nga tofunye buzibu ennyanja esaanawo bw'ebanga ennyanja eri ku 100% Lake Victoria esigaddeko 70% okusaanawo n'amazzi okuba nga tegakyanywebwa gatya buli lunaku bagiwamu ettaka obusengejja bwayo mu byebiyite ebitoogo mutamanyi mugaso gwabyo njagala kubuuza gwe omuntu eyasoma sayansi oba eyasoma environment njala babuuza mukulu mu Uganda nga Kampala ekibuga kyonna bwe bakiteekawo bajjajjaffe ekibuga Kampala kitudde mu ntobazi ekyo tukimanyi bulungi bakuba nti zigenze zisaanyizibwawo atamanyi mugaso gwa lutobazi gojjokera ku makya otandika okuzimbamu olutobazi kaba kasengejja kuba ekifaananyi oli makaago olina blender ekubye obutunda oba ekubye ennaanansi ekubye emicungwa naye ng'olina ofuna akasengejja oyiwemu ebintu bino biveemu obusigo bwonna ofune juyisi yekka atule mu giraasi onywa kati tuyita akasengejja kati ebitoogo kye tuyita wetlands bwe busengejja obusengejja buli kazambi yenna kakikya yenna amazzi agali kirine gagenda mu Lake Victoria ne muganywa ne mugakozesa buli kyemwagala kye tuyita ekitoogo kye tuyita wetland enkuba etonnya mu Uganda mu Kampala emyala egijjula entobazi ne zijjula webuuze amazzi galagaludda waago era lwaki gatuka mu Victoria nga gali colorless meeru oba kale katugende gali colorless meeru ani akikola gwe bayita Katonda era kwe yateekawo entobazi zino okusengejja Kampala toilet season zaffe ez'enkoma oba ez'ebinnya buli muntu gyasima bw'abanga amaze okuzimba ennyumba toilet ezisinga obungi mu Kampala ebitundu 80 ku buli 100 zonna toilet enkuba bw'etonya bazita ne zitambula ne zigenda ne zinjira mu mazzi ago Kazambi oyo asigala luddawa Kazambi asigala mu bitoogo omwo ne bisengejja amazzi amalungi ne gagenda mu nnyanja Victoria ne tuganywa oye Katonda omwewuunyanga kati gwe ne muvaawo ne mutandika okuba nti entobazi muziyiwamu ettaka Victoria mugiwamu ettaka kati we mbabuulira Lake Victoria bweti bwefaana amazzi gaayo Lake Victoria amazzi gaayo gafuuse ga kiragala eyo Lake Victoria gye mulaba wembuuliza abaana baffe n'abazzukulu baffe bagenda kubeerawo batya nkiddamu abazzukulu n'abazzukulu baffe bagenda kubeerawo batya era ensi egenda kutunula etya
ebyo biramu bisaanyizaawo emiti mugisaayeewo muleeta kemike zitali ntuufu mu Uganda ne muzifuuyira ne muddira ennyanja we ziyonkera ne muteeka amakolero agalimu obulwadde omugalimu obutwa amazzi gonna ge makolero mukolero ne galiwa mu Iraq Victoria. Mbuuza mmwe abagawumbidde abakola effujjo ku butonde bwa Uganda mulidda ludda wange ennyanja nalubaale ekalidde. Sijja kulwawo kubamalira budde Mukama bankumi natakuumira mpeera tusinkane ku lunaku olwokusatu nga Mukama mbezi waabwe oba ku lwokubiri in between Tuesday oba Wednesday nja kubandira mu Butoola. Mukama bankumi natakuumira mpeera nakulabako Katonda abakyadde mukkiriza okugenda kwandikulo naye nga sinagenda nsabire Obuganda wepo ne Ssaabasajja Kabaka Magulu Nyondo nali mwera Mutebi w'okubiri Katonda mukingirize abalabe n'abamwetoolodde emiswaswangule gyonna. Mukama Katonda n'obuwombeefu nga ntunudde mu kamera eno nkusaba okuume Obuganda okusingira ddala okuume empologoma yaffe etugobera emisege gyonna egiba gigirira gyetuliraanye. Mukama omuwa obulamu era omukingirize okuba nti omulabisa alabe wala okuba nti aloota n'okuba nga omutebusa abalaba bamwetoolodde n'okuba nti afuna embavu okulaba nti buli kimu bajjajjabe kye bamukwasa mu Buganda abe ng'akyakiinako obuvunaanyizibwa. Tukimanyi lunye nti abalabe bangi bamwetoolodde abamuwa amawulire amafu okumubuzaabuza naye nga batumenti eriiso ly'omukulu wa ddugala we walaba Mukama Taata tuyamba otukumire empologoma yaffe eyo kubanga Obuganda buyimiddeo ku kabaka Uganda bayimiddeo ku kabaka ne Uganda eyimiddeo ku kabaka olw'ensonga nti bano batamanya ngamba kye bamanyi nti bo okutinkula entalo kye ensingeri gye bamufunamu n'okulyamu ensimbi tebamanyi kye batinkuula. Ensinga wagituwa tugibeerako lubeezi akowa yagiviira tuli mu kawokka y'ensonga lwaki Mukama tukusaba otukumire empologoma yaffe mu ngeri yonna ensoboka ogitebuse abalabe baayo bonna wepo n'okukuuma abaana b'engoma abalangira n'abambejja buli mu nsi mwali era kati nga buli muntu gyali alimu empeka ekyambera atali asente za Museveni ali ku bunkenke era ali ku bunkenke obw'ekika ekya waggulu nti abatamanya ngamba bangi babanoonya. Nze nno kamwa kwogera naye nga bulijjo mbagamba nti nno sitya biduduma ate nga nja kusigala nga nkikola kubanga gwe mulimu gwenneewa eyeeweza omumba gwe bazicappa nange bwe ntyo nsaba Mukama Katonda onkingirize nsobole okubanga ombuusa emitego gy'abalabe abatatudde buli lunaku nga bulikya bakeera bayiiza kirala okuba nti bammiza omuso naye mu kintu kyonna sefaako ng'omuntu nfa ku bannayuganda wepo ne Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi w'okubiri omukuume wepo ne muzzukulu wa Buganda Robert Kyagulanyi Ssentamu omutukuumire n'abaana bonna abali Buganda ne Uganda obatukuumire. Sisobola kuva waggulu nga seebaza Katonda na kumusaba okuume Kabaka wa Bunyoro wonna waali mu mbeera gy'alimu okuba nkimanya bamwetoolodde bakyamu nga n'embeera gy'alimu tewooma ddigobe. Mukama Katonda yamba Kabaka wa Bunyoro nga bwe wawonya abaana ba Isirayiri nga bali mu ggwanga erya Egypt mu buwaŋŋanguse. Kabaka wa Bunyoro ali mu mbeera mbi. Mukama Taata taasa Mukama bakumira takumira mpeera mweraba.